Ekintuuseeko ate emmotoka sigirese ku poliisi lwa National Cleaning Day. Mwana wattu nakitegedde bulungi nnyo nti olwaleero National Cleaning Day era engeri gye ndi munnamawulire waliwo LC eyeesimbyewo ku kyalo kyange eyo n'angamba omanyi SMX jangu otukavalinge nga tukola ki nga tukiriininga ko nze ŋŋenda keera nkole ki nzije nkavalinge. Mwana ttu nkedde nzijeyo emmotoka nvuze mpeta wenti eyo ku kyambuka ku check point kwennyini ne bagamba ssebo nga kubanga ngenza okutuuka ku kkubo nga ndaba nvuga nzeka ne ŋŋamba osanga engeri gye kali ka wiikendi waayo bakeereyemuko ku wiikendi tebatera kukeera nnyo abantu ngenza olaba naye ndiriko nzekka ntuuse ku police check point ah buli kimu kirina pamiti ngirina omusirikale nambuuza owaayo era tewawutegedde ko nze nawutegedde lwa national cleaning day naye ndi wa press ngenda kavaringa ko ye engeri gy'oli wa press sooka okiriningeko olonderondeko awo then otambule ogende kubanga munnange mulanga gwa ggwanga olwedde ngenda kirininga ate nsooka enkirininga eno mugambe omanyi ofiisa kanjireke wano eno zinawera saawa nyangi kime naye kanziruke nkavalinge ko yawo tekirina buzibu as long as togitutte tolina kubeera ng'otambu aba boda nga babakutte emotoka endala zina bazikutte kyenkoze enjirokinga nenyambuka gye mbadde nina okukavalinga nera kwe kukomawo kati naye ng'abamu yes bakirininze enguudo zibadde nkalu zo go ge mazima laba enguudo enkalu kankuteereko obutambi however enguudo olubadde engeri gye zibadde enkalu ate abalala tebasazeewo sambiramu mupiira basazeewo sambiramu mupiira eyo ye Uganda yaffe bwe buno obutambi. Eh, ffe eno bwakedde dda naye kyenyinza obagamba ekkubo ddyo kalu and this is Entebbe road you can imagine okubanga saawa zigendedde ddala mu ssatu naye nga tewali kisala wadde ekigambibwako nti motoka era omuntu aba ayagala nakutambula essaawa zino ayinza okwekanga nga talina kintu kyonna oba wantu wonna ya time check mu kitundu kyange mwe mbeera saawa ziri satu kitundu mbeera y'obudde bweti bweyimiridde eh. abantu bakyewase eno ewaffe tebakoze walaayi ah, saawa satu kitundu tewali yakoze yadde n'omu bonna bakyegalidde mayumba balinze ziwere saawa nnya bafulume bagende okukola ah. Eno waffe ne boda zitambula. Whoa, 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 hey, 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 hey.